Deal TV, learning on. Wa ala, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mwebali nyo baganda vange, avali mchisivo, mwebali okusiva. Mchitegera mwenawe muri, embera, ensiyo na ya vunyogevu, ya wera likirivu, ya kubagano olwechirwa decha turumba. Echa COVID-19, abamu, ichiretiwa kawuka ka coronavirus. Na ye emirimo tuli mu quarantine, tuli mu lockdown, tuli mu binji tamuzi zaayitiridde okujja, but Allah ye yasinga okumanya embeera eyagituleetera era ye yajjo gitugirawo. Abagoberezi baffe wano ku Deal TV, mwebale kubanga mukyali naffe, mwebale kubanga mukyalaba content gwe tubaweereza. For starters, the programming that we've been having at Deal TV, we are put on a standstill, whereby most of the programs we are not airing as we had promised, as we were learning before, but it's a general problem that everyone can understand. But we promise immediately when the situation gets to normal, we'll be resuming our normal programming and bringing you more of what we promised. So this time round, I come to tell you, yes, to talk to you, to tell you what's going behind the scene. Abakozi bamwe bonna be mwagala wano ku Deal TV bakyali balamu, bakyali balungi, era babatumirako mpozi leero babadde n'obakobuga nti akawunga kaliwa, naye akawunga ko kabadde kafunise wadde ebijanja bibadde tebinnabakola ki kufunika. So go wenna asobola okubabuuzaako, mujja kuba musobola okubabuuzaako, mujja kuba okulambugana nate kukyaliko. Naye ku social media handles, buli muweereza abadde atero zoogerezize ziri personal neza Deal TV, bw'oba olina obubaka bonna obaosobola obukola ki obubaweereza. Naye nga bonna tukyali nabo era bajja kuba bakomawo babaweereze immediately after the lockdown, after ng'ekirwadde tumaze okukakasibwa nti kituuliddwa ku nfeete. Embeera gye tulimu, wadde nga twandyagadde nnyo baweereza, naye tesoboka. Naye nga mugirenga mukyagenda n'ebyo bye tubadde tubawa, at least tugezaako okulaba nti tetubalekerera here and there. Twebaza nnyo producer waffe Deal TV wano, omwami Vin Vincent Kabanda, abadde afuba nnyo okulaba ng'ekintu kino akitambuza, n'abalala abaasigala nga bayitako mu office bajjawo here and there n'okuba nti tukola research. Naye this time around mbadde njagala okubagamba nti olw'okuba nti twafuna setback ey'ekirwadde, tusabe inshallah, god willing, tujja kuba tusobola okiyitamu tusigale nammwe. Naye kyobwaweebuuza nti ekiddako ki, kuba ebintu bingi bigenda kukyuka. Situation is not going to be the normal nga bwe tubadde tugimanyi, naye gwe okoze otya okwetegekera the life after the lockdown, the life after COVID-19. And then we are promised, ku byetusomyeko, ku byetuwulidde nti even other viruses can take over, bisobola okola ki otukwata. So twetegese tutya? For starters, ogenda kutunulira nti the tremendous, tujja kwebaza government n'omukulembeze w'eggwanga ne Minister of Health ne World Health Organization nti mu Uganda ebintu kibadde tekitambudde nnyo bubi. Naye nga bw'otunulira ku kyatuyamba okuba nti omukulembeze yateekinga decisions ezaali timely, then okuba nti twali twafunako obuzibu bwa Ebola, bwatusobolera okuba nga tukolako immediate preparation eyasobola okukola ki otuyamba okuba nti COVID watandikidde, ate tukozeseza structures ezaali zaatekebwawo mu kulwanisa Ebola zetwatandikirako ne tuba nga tweyongera mu maaso. So kitegeeza ki nti ne situation eno tugisokozese okwetegekera ate ebibamba ebirijja mu maaso awo. So when we get back to business, ebintu bingi bigenda kukyuka nti naye gwe weetegese otya? Abamu kuffe ojja kwesanga nti twali tetwategeka, tetwalina savings, tetwalina gye twandise nga buffer fund gy'osobola okuddukirako. Ojja kwesanga ka capital okalidde mu ayina cash mu capital omulidde, omulala yali ayina stock omutunze mu nkukutu, okola ki bw'otundayo bw'okola ki bw'olya. So what next after COVID-19?
Nja kutunulira waliwo bannaffe naddala ng'aba ku mutaasaawo abadde batunda amasimu nti abaali batunda amasimu bafuluma nago. So today waliwo platforms, online platforms ze babadde bayitako okubanga bakola ki batunda ebintu ebyo. So bwe kibanga obadde osobola okwata essimu zo n'ozitambuza n'oziwa ba customer, kitegeeza nti you can still do ng'okyalina stationed business w'otunda location na ye n'ojigattako n'okubanga okola online distribution or location n'obanga osobola okuderivalinga ebintu ku ki by'abantu we bakusanga. Ne kibanga kisobola okuyamba okubanga osobola okwongera ku nnyingizaayo. Still you can say noga nti abwe mbadde nkozesa jiji okuderivalinga nga si yange, can I develop a platform yange gye nsobola okukola ki okukolerako okukola ki okuderivalinga ebintu. Nja kwebaza aba sponsor baffe aba Deal Coffee, aba Gadget Boss, aba online distribution platform, bo abalaba embeera nga tennaba kusajjuka ne batandika okukola ki okuderivalinga ebintu. So gwe wenna ali waali keberako ku Gadget Boss, bajja kuba basobola okuba nga bakuwa ebintu naddala ebiri mu electronics. So aba Gadget Boss nsuubira nti namwe mwandibadde mutunuulira ekintu ky'okugaziya ebintu bye mukola ki bye mu supplying ne tugenda mu bintu ebirala ebiringa house consumables, sabuni, sukari na china chi abantu ne babanga bakobolo bifuna ku already mu platform ya mwekola chi weri. Naye kati gwe munnange abadde tannakiraba n'omanya nti nkoze ntya okubanga mbadde nkola emmere restaurant baziggala abantu tebakyasobola kulya, can I do online delivery nga cafe javas kyekola, oba ogenda kusigalawo oberenga oli mbadde nkugamba nti omuntu abadde asobola okugula emmere ye online ne bagimu deliveringire wakaawe kigenda kuba kizibu nnyo okujja mu restaurant ya Mama Nachi abenga agula emmere. So kitegeeza ki nti Mama Nachi olina kwetereza obenga osobola okusupplying emmere yo eri customer wakola ki waali. Waliwo ogenda kutunda abantu amega like last week nasobola okubanga ntambulako neŋŋenda mu bank ezimu gye ntereka akasente kange, naye nakisanga nti baŋŋamba nti branch ezi zonna nzigale okujjako main branch. But bw'okirowooza mbwe nga babadde basobola okusavingira ku main branch ba customer bonna, kitegeeza even these other branches abakozi bagenda bakendeeza olw'okuba nti lockdown egenda kuleetawo financial instability. Kati gwe abadde akola mu branch ze bawummuza, okimanyi nti retrenchment yandikusalako. So kye natunuulidde ne ŋŋamba bannaye lwaki tetukozesa obudde buno n'okwewala kuba okwewala stress, okwewala okugandaala okuyitiridde, wandibadde okozesa waliwo mukama wange wano yakolanga ng'akola programu wezuule nti wandikozeseza ekiseera kino okwezuula. Sometimes tuba ne hidden talents naye ng'olw'okuba tetutwalayo budde zifaako ne tuba nga tuzireka. Oyinza okuba osobola okuluka ebibbo, osobola okuluka, osobola okutunga, osobola okukola ebintu ebyenjawulo, osobola okupeyintinga, osobola okukola ki. So ebintu bino singa osobola obikola mu kiseera kino oyinza okwesanga osobola obifunamu akasente akasobola okusubstitutinga ekyo ky'obadde okola oba ne kakola ki n'ekiteekinga ono ate ng'omulimu n'okisanga ate olwesi kiyinza okuba nga kibadde kifuna nnyo okusinga nebyo badde okola ki okola. Nze ebiseera bino luli ndi muntu musomi wa bitabo, naye mbadde sikyafuna budde bulungi busoma ki bitabo. Naye ebbanga lino ndifunye ne nsoma ebitabo bingi nnyo ebinnyongedde okuntabula oba okuwagala ku ntegeera yange nti ate bye ŋŋenda okubanga ogenda kusangira ddala nga ŋŋenda kukomawo ng'omuntu ow'enjawulo. Emabegakawo nalina passion y'okubanga nnyingirira movies kuba ndi muwandiisi wa nnyimba n'ebintu ebirala bitabo firimu naki. Naye nina firimu gye mpandiise mu lockdown mujja kuba mugifuna nnyo soon wano ku ki ku Deal TV. Naye ekyo singa saafuna biseera bino byakwewumuza bya kuba muganda we bino natusibirayo nandibadde sirowoozaako nti ekitone kino nanyokyo nsobola okukola ki okisitula. So tunuulira ebintu ebikw'emirembe, waliwo abantu abalina omugejjo oguyitiridde, situganye nti abaatugaana okubanga tufuluma okutambula ku nguudo, naye wakaawo osobola okukyusa n'okola press up n'okola physicals n'obanga osigala ng'oli fit. Oyinza okubanga osobola okuyimba naye nga munnatu tokimanyi. So
gezaako kubanga okera okola vocal drills ku YouTube tutorials kweziri oyimbire ko ne banno sobola kuteeka ko YouTube Facebook live nosoko yimba mwako no wetosanga wisokwesanga wali wa kusaininze nakuteeka mu sente no bangoli omuyimbi owekitalo osobola okola formulas zebi okunywa formulas zati no bango osobola okuvaayo ne kintu nga kicho ne business yenyini joba dokola okubanga osobola jiyiza okubanga osobola ojongeramu nokubanga ojongera ku mutindo oguddako nsigalandi mas mayanja Yusuf wano ku Deal TV mbagaliza bye munjagaliza tusabiragane tusabe Allah atutase basiramu abali mukusiba assalamu alaikum ramadan mubarak tuongere okubanga tusiba tuongere okuwanjagira Allah tubenge mbere naji tusomosa na ye ekyobukulu enye nga tuvewo nga tuli big and better than we went into the quarantine or lockdown over COVID-19 saga. Bye-bye. Deal TV. Learn and earn.